Elaba na batansomo tuwale South Africa na wana wanga dawa tumbuse. Wetumulabidenga atansono kusuri lange suti. Na ya abadeunga yambale kanzu ye. Na jamu hadha na natula wantu. Nga mumu sikayo busiso kumusembeza wa mwagala atule. Saba Allah subhanahu wa ta'ala ebibyo nabi muwemu empera. Tusali dua. Na ye nkaka sante ababadde mikwano ja sheikh. Bwe kubanga kukufa nga fena kutuka katako ndi tugenda kufa. Omuntu yandi fudde kiseera ki. Nkaka sante omuntu yandi fudde mu kiseera. Abantu babadde nga bacha mwagala. Nga bacha asobola okugande Allahumma gufillahu warhamu. Nga babijira ddala ku ntobo y'emitima gyabwe. Kulwe byafaayo mu bantu bannamityana ne banna mubende. Sheikh Ismail ona badda atambulidde ddala bulungi wazi n'okufaananako ng'omugenzi taatawe. Allah musasire. Sheikh Sulaiman. Eranga toyinza kumwogera ne bwobeereyo wansi mi aksal kariya. Eyo wansi eyo. Nogera ku Sheikh Nkatanga abantu bamumanyi. Naye ng'ekimumanyisizza si biduula, si masappe, agenda ku zino, naye nga abadde abeera mu hadharati ezirimu ta'alim, ng'asomesa abantu. Ng'asomesa durus abeera mu darasa bobeeranga mu bulamu bwo ng'asira dhati yayo etambuliramu ebyo banagandi Sheikh tugenda musanga wanti wano tuba tulabira ddala nti Allah musaasidde n'abeera nti atuuse okujjululwa nga akyayagala tugumye ne aya Allah subhanahu wa ta'ala je tusomye yaganti wabashiri swabirin kubanga guno muswiba ogwennaku ebbiri esatu naye nga bw'obadde omugoberera bulungi mu mwaka guno gwennyini abadde amaze okutulambika naga nti okufate kuli wala. Abadde ayogera nnyo ku kye bayita okufa era nga atugumya. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga yamusaasidde we yafiiridde nga naye mugumu. Era bw'owulira information y'abamulinaanye okumpi nga tasabangako kubeera nti abeera waalwale mu mulambule ebbanga. Ng'asaba abeerenga bwe kuba kufa Allah mujjulule mangu. Webumu kubonera obumu obw'abantu abakkiriza oboolyawo bwe tulabirako ffe abasigadde ku nsi nti Allah subhanahu wa ta'ala yasiimye eŋŋenda ye ate n'omugenzi n'abeera nga yasiimye okugenda kwe. Wasiyati ilaikum ayuha alfudala ab'ebitiibwa abali wano neeraamira nammwe. Naddala fena abasigadde eno tubadde twogera ne Sheikh Anasono Imam ne muganti ofunye ekizibu. Obadde okulembera n'omusajja ne bayimaamu abakulu abali wano nga mukulembera musajja ayina tawasutu owa wakati tayina muvubuka gwatunuulira na kizimuzimu tayina mukadde gwalaba mu ndaba etasaanidde. Abadde tayina gwazimula ate nga bwe biba byayirimu bw'omubuuza mutuula ne musoma ne musomagana. So kyakulabirako kirungi ate kituyambye nti kibadde wano waffe mu Greater Mbende
tusaba abaddamu okukozesa ebituuti ebyo oluvannyuma lwa sheikh era bakyagenda mu maaso okulaba nti tweyambisa omukisa gwe okulaba nti ebitiibwa bisigala ku kituuti ekyo. Bamasheikh abavudde Kampala bakyali wano, darasa ya sheikh ebadde ekwata okuva ku lwokutaano abantu nga basala ejjuma gye bali eyo, naye nga badduka bajje wano bava wala eyo ng'empuuyi n'empuuyi. Era bali wano abayizi bannaffunzi bangi ebbanga lyabadde abakutteko, ne tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuddizeewo abantu abanagenda mu maaso nga batwala ekyo kye tulabidde ku sheikh. Sijja kuwanvuya kusinga wano, weddoboozi lyange ne abannamubende kutwaliza wamu ne bannayuganda ekye tuleese wano kubeera abajulizi na kusaba Allah subhanahu wataala asaasire mukulu waffe oyo muto wammwe muganda wammwe Sheikh Ismail Suleimani Nkata. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tweyanziza nnyo ebigambo bya muganda waffe Sheesensuku disikadhi we Mubende byajjukiza eri habare eno. Akaseera kano kaseera kannaku, kaseera kanyiike olw'okugenda kwa Sheikh Ismail Suleimani Nkata. Omusajja akoze obuweereza obw'emyaka emingi ennyo, abasinga obungi ku bali mu habare eno Sheikh Ismail Suleimani Nkata mumutegedde mu sizoni ya social media ng'etandise, WhatsApp nga zitandise, ne mu kiseera we yatandikira okuvunula Qur'ani mu audio yonna n'agivunula n'agimalako. Naye obudde obw'okuva ku social media ng'etandise n'obudde bwe yatandikirako obw'emabega bukubisaamu emirundi ebiri, kubanga social media egenze okujja ndowooza Sheikh avunuddeyo na Qur'ani hafu yaayo mu tafsiri we bw'asomesa, naye nga yali yagisomesa dda n'agimalako, ne bagisoma ogw'okubiri neggwako ng'asomesa tafsiri aya ku ki, aya ku aya. Nkakasa nti buli muntu yenna ali wano bwe bamutuma okuwa obujulizi ku Sheikh Ismail Suleimani Nkata nti atuukirizza, nkakasa nti abasobola okuyimirirawo ne wawa obujulizi obwo bangi. Tusaba Allah jalla waala amusiime olw'obuweereza bw'akoze, amusonyiwe ebyo ebitagenze bulungi mu bulamu bwe, amuyingize jjana, ate naffe insha Allahu taala tusinkane naye mu jjana nga twejjukanya bye twayitamu mu nsi muno. Akaseera kano mukkirize nga puroguraamu endala eddako nga bwe ŋŋendo gibanjulira, ngira nsaba DJ ogire ng'ossaamu ku ilmu ya Sheikh insha Allah taala nga bwendeeta puroguraamu endala. ogenda okulambula ennyumba si kyeyagalye liman istataa ilaihi sabiila, singa owulira nga ziwano ne Sudaani nga zitandise okuwera tebakugambangako kujja ekiri wano mu butuufu obusiraamu tusaba Allah atuwe tubutegeere.
batu gami nti muwangali kunsinga abagenyi kunu kufiduni ya kaana kae garibu kunsi muwangali leku mumbira ya abagenyi elio mganya asoro kugena na alwani la jiyachade singola abu mukazi no muami ngaba achade kubugenyi bata andiso kuluwana obatu alotia ne wano wewali abagenyi bebaga manti muli bagenyi ne inga bulunda kubaluwana atuyanza nyo tuyanzege njaga lantwala kasera kano mpite sheikh omu kuba sheikh Ismail Nkata baba atambule nyo na mu darasa ezenja ulonga bagenda okusomesa Dubai South Africa wa aje biithnillahi ta'ala abeko obubaka bwatu samhadareno njaga kuita sheikh Mafu oje obeko obubaka bwotuusa ngomu kuba sheikh ababa deba kola ne sheikh Sulaimani Nkata mudurusu ezenja ulo تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين يقول تبارك هو تعالى إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت أوصيكم ونفسي بتقوى الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون الله تمويب زوجتي جل جلاله أتليس وانو غبرياري وانو انتيكا تيكا يوكو فساندي ودي تبدي ياكوبيرا وانو ni Allah urokuba nti aina amanyi la yusalu amma yafal tabuzibwa kunteka teka jabasaze okura ngabu ayagadde tumwebaza Allah urobu wangazi n'obulamu bwawaddo musomesa waffe Sheikh Ismail Nkata saba Allah subhanahu wa ta'ala aisize kubirungi byabadde ngakora n'okusomesa n'okwewayo Allah musime nalabya katambike olunaku olweggulo bwe buli ku social media buli wamu ne bwe yabadde ayogera ku lunaku olusooka mu kabuli yakontodde namu yabadde muzikiti gwe wali munda we twagenda sekabosa guli mundawo ngayambadde juba ye n'agamba ekire ekisooka mu kabuli n'akontola namu ekire ekisooka mu kabuli ngayogera tamanyi nti olwaleero tugenda kubeera nga buli ayogera buli ateeka ku status buli ateeka ku mukutu kuliko mukadde waffe Sheikh Nkata baganda bange bwebugenda okyolunaku mu nnaku nga nze naawe ffe be bateddeyo nga Allah naffe atujje mu nsi mu bantu be tubadde tusuubira nti bandibanga basobola okugenda okusooka mukadde waffe mwebali babadde balwadde mwebali bali ku ndiri mwebali bali mu ICU bali mu myezi ebiri bali ku oxygen seeka yabaddeko olunaku lumu n'obutaweera Allah yamututte abaye Allah ayina bye yeesigalizanga ye wiiki ewedde lwabadde lwa Sunday saawa 12 nayogera naye ku simu
era kakasa family ejulira kubanga nebo yalwala ndabika ndi omukwe basoko kubira musajjawo musajjawo abadde akwagala abadde akogerako naye bwana mukubira simu abadde musajjanga ebintu bye byakusaga naye nga byaddala waluwo omulenzi omu yawandiika Qur'ani n'omukono n'agimalako okuva kwa Al-Fatiha paka kusurati nansi yonna n'agiwandiika n'anoonya baseeka ba Qur'ani bagikakase n'agenda waseeka bukenya n'amugamba genda maaso n'agenda maseeka n'agenda n'agamba nenninnya motoka n'engende waseeka nkata munoonye naga nentuukayo n'annyaniriza bulungi nnyo era mu mbeera yakusaaga tuli mu kunyumyamu nebwe yatuuka namuga seka ekindeese nawandiika Qur'ani yonna ng'agiina nnene seka ekindeese gikakasa ngiwandiise seka namugamba olese kukola ki nti ogikakase namuga inze tonfunisa misango namubuuza adiso ina mmeka namuga ebyo bali byesonye genda okwata adiisi namuga kirala oyagala kukola mulimu gwalema bayimamu Shafii mbugoba ogukola nze ndeke ya kompyuta ndanikasomayo sijabika kasagenda mu mbeere yakusaga kati bwe yanyumiza emboozi eyo eyawandiika Qur'ani eyo mmusanga muga nti omanje tuba tukola kankubire kusekawo mubuuzeeko namuga seeka naga ogamba otya seeka wani muga jendi naga nti owaaye nti aha ndina musajja we yawandiika Qur'ani n'oluganda nagamba oyagala ebyonoonese salaamu aleiku najjako mu mbeera yakusaaga wallahi omusajja oyo abadde mulungi omusajja oyo abadde mulungi omusajja oyo abadde ayagala okusomesa ate omusajja oyo abadde yasoma ebintu nga yabitegeera obulamu bwe bwonna bw'otunuulira omuzikiti w'abadde asomesa mu njulire yagamba mubeeramu n'abantu abatasukka 20 ng'oggyeko lwazze wano ku subuhi infact n'olwe yagwa famire yasooka nakusomesa ku makya ogenda mu nnimiro okugwa yasooka nakusomesa ku makya abadde tayawukana na kuweereza Allah we era n'olwaleero lwennyini nnyini ku sande abadde ayina zoom ng'ayina okusomesa abe South Africa ng'ali live era abadde ayina okugenda e Kampala agisomese n'olwaleero puroguraamu ye tebadde yakwenda tebadde yasabo ebadde yakuweereza Allah we Allah ajulire musajja obyo abadde akola ebirungi era ky'ova olaba omuntu bw'oba omulungi n'oweereza Allah Allah takuvaamu n'essaawa esembayo asinze okuteeka amaanyi mu kujjanjaba omusajja ono from day one wuuyo yavudde Bungereza buko tunakusalaamu oyo yazza azza bibye kuwummula bibye ne Allah namugamba nti owaaye janjaba ku musajjawo ab'Ebungereza wetwogerera balumiddwa nnyo oyinza nemulaba omusajja gyafubutuka abamuganyulwamu b'Ebungereza in fact abadde agenda na London era essimu z'abadde akuba owaaye abe London banjagala tugenda naye nze mbuuza bagambye nina okuba ne bank statement nze nga sibirina tukoze tutya Allah amusaasire abadde ayina omukwano omanyi bwoba oyagala otegeera omuntu mbaka yatugamba tambulako naye tambulako naye musajja ontambuddeko naye South Africa emirundi ebiri mbaddeko naye Sudani mbadde ngenda naye Dubai naye omusajja oyo abadde mulungi mu May abadde agenda America naye ng'ekimutambuza tagenda kusuubula tayinayo bizinesi ojja kwekanganga naye yenyini tayinayo bantu be naye ng'ekimutunze Qur'ani ye muganda wange Sheikh Bosa yatera otugamba twali eyiganga naga nti omuntu yalibadde abaawo ne ligase ligase gwe ki kye bagenda okwogerako nga Allah akujjuludde omusajja oyo abadde ayina n'essabo emmanju omusajja oyo abadde mwenzi omusajja abadde mulyazaamanyi omusajja abadde wantala omusajja nga bye bakwogerako naye omusajja oyo abadde musajja mulungi to the extent nga bw'awulira ebiwuluguma w'awulira ebikankana nga kkubira essimu salaamu aleiku nkwegayiridde tobeera mu ntalo tobeera mu ntalo somesa busiraamu Sheikh Bakari nga bwegambye nga tujja somesa busiraamu so tetugenda kwogera bigambo buli ali wano asobola okumwogerako ebigambo ate ebyenjawulo ate abadde ayina okukkiriza era mu butambi olwaleero bwe ndabye age wadde ndi musajja mukulu naye nange nnina abaana abato be nsomako era waggulu babadde bataddewo Dr. Ssenjala ono nga bataddewo ne Sheikh Swidiki n'agamba nange abo mbasomako omwalimu okukkiriza omwalimu munne gweyogera ku mwalimu ewali omwalimu owulire wa
naye abaddakkiriza ti oyo nga ne bwe babeera waali n'owulira omuwalimu ayogera ku muwalimu ye abeera sayidi yoyo muwalimu nedda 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 omusajja nze mmusomako gwe mwogerako nze mmusomako musajja abadde mulungi ekirala nga mpunzika abadde musajja eyakkiriza okuweereza allah omusajja ono amagezi g'abadde nago n'okumanya kw'abadde nako abakuyingira kibugaawo yalibadde mwavu naye bwe yava sudaani imamu kasozi yaŋŋambye yasinga we yasomere sudaani ye yasinga n'avaawo bamwogeddeko okusoma kwe n'agenda e riyadhi n'ava e riyadhi n'agenda e saudi n'asoma shariya naye bwe yavaayo teyasigala mu kibuga yakomawo mitiyana yakomawo mitiyana naye ku maanyi n'amagezi n'obwongo n'okwagalwa kw'abadde alina abakusigalawo mu kibuga naye wano bw'ajja e kampala akuba akasana nti owaayo enzija anti nze nsulawuwo nti ye naye nsulawo olumu olumala ddalasa nzirayo nga ye ekimuluma ne bw'aba asuze kampala omutima gumuluma komawo wano kusomesa bantu b'emitiyana so baganda bange b'ebitiibwa muganda waffe tumusabire ekyokubiri naffe tweteeke mu ngatto nti allah bw'aliba akututte ogenda naki okakanye puresha ku duniya omanye naawe essaawa yonna ogenda eyali omulamu wiiki ewedde essaawa 12 n'abeera omulamu ku mmande n'alwala bwe bamuleeta kodi kampala we twali buko ne bamuleeta baabamuleeta oyo n'agaana edda omuwalimu wano si we mwagala n'amutwala ekibuli n'amugjawo n'amutwala ensambiya bw'atyo enteekateeka ze mbadde mpulira naza kumufulumya ate bamutwale n'omusajja ono imamu kasozi aga nti tumwagala bwe tuti ng'olaba omukwana abantu gwe balina kuseeka nkata seeka waffe seeka waffe seeka waffe seeka waffe nze ku ssimu ndabika mpezaako emiliyoni emu n'ekitundu nga n'abazimpa sizimanyi naye nga seeka zituweere kuba zituweere kuba era avunaanyizibwa ojja n'ozinzijjako abazimpa boza zituweere ku famire seeka waffe seeka waffe seeka waffe ab'ebitiibwa tusabire omusajja oyo allah amusaasire nga bw'ayogedde sheekhe mukama waffe chairman agambye tabadde na malala bino be social media bigenza okujja bimusanze olwedde ali ku mulimu bimusanze olwedde ali mu kwogera seeka zakari aga nti bino bigenza okujja ng'olwedde kyokka kye yakola gw'olinayo omulimu gw'osobola okuyimirirako mu maaso ga allah kwanabya mulimu ogusinga obulungi maaso ga allah adiwamuha gwe mulimu ogugendera wa inkalla ne bwegubeera mutono omusajja yavuunula kuraani kuraani eyo nga talina kamera nga zino za salaamu talina nga zino tauba talina za shukura n'endala nga avuunuza kasimu ke kwabambuza wavuunula otya narikodinganga n'akasimu kange aya ku aya bwe yamaliriza n'amanya nti kati bino alina okubisomesa obulungi n'addayo n'asoma oluganda lwanaakozesa okuvuunula kuraani n'asoma lectures za luganda n'amala obudde n'akomawo avuunula ekitabu kya allah omusajja oyo allah amusaasire naye allah bwatyo bwatwala irimu mpola mpola kutwala bantu baffe olwaleero bwe tugamba nti buli seeka ali mu kabuli komawo ekidala kino kiyinza okujjula abawalimu allah amusaasire mubagenda omwaniriza be bamuzaata nti owai naawoze be ba sheekh abdul karimu naawoze banaye abantu baffe bagenda era munakuwalenga nnyo musabirenga nnyo nga mulaba abawalimu baffe baggwawo basheekhe bagenda basheekhe baggwawo saba allah subhanahu wataala asaasire mukadde waffe amuwejjana nga tamubaze wadde omubonereza wasalli wasallimu ala muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu saba sheekh mafuto yanziza ebigambo ebyo nyongera okwaniriza abakungubazi abazze okutwegattako mu kukungubagira sheekhe waffe ndabye disikadhi we mubende sheekh sensuku disikadhi w'emityana sheekh bashir ruwenda naye waali ndabye sheekhe abdul nasir disikadhi okuva mu ofiisi ya supreme mufti eyekibuli naye waali nendaba naye basheekhe abalala nga bwenaaba bannyonnyola insha allahu taala naye nga be bamu ku bakulu abali ku mukolo guno abazze okwegatta naffe mukuma gubagira sheekh ismail nkata akaseera kano nsaba mukkirize mpite imaamu w'ekifo kino
aje atusobu bakabwe kubanga shekhe nkata omulimu gwe gwonna ogumutumbudde agukoledde mu muzikiti guno okumala emyaka egikunuukiriza 30 era nga Sheikh Tamale bwajja nsaba n'abayizi ba dalasa ya wano emityana ababadde mu dalasa ya seeke eyo okumala emyaka bensinga okumanyamu abasatu ye Haji Sulaimani Katumba, Haji Kagwa ne Haji Kaweesa abo bayizi bankalakkalira baaliwo mu ntandikwa paka olwaleero inshallah ndooza omu ku abo abasatu agenda kujja atuusa obubaka bwa dalasa eno inshallahu taala naye nsaba buli ajja eddakiika zinkendeddeko muwa eddakiika 5 inshallahu taala sebo Sheikh tafadhal. الحمد لله الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن لله وإنا إليه راجعون تتالون يو وقفي ومكد وفي بسيخ بانجي okuba mukadde waffe yafudde boogerako bulungi bwe naye nze ngenda kujjukiza mu dakiika ze bampadde kyennaaba sivundudde sheekhe wajja kubuulira ekikwata ate kuggwa asigadde era nze siina bingi byenja kwogera ku sheekhe kubanga sheekhe mutabani wange mwannyinazaamu yonsa tuli naye awo era mu myaka gyange egy'obuvubuka 18 gye nalina ffe twamusitula okumutwala ewa mukoddomi waffe Sheikh Kabali okufumbizaayo mwannyinaffe n'olwekyo siina byenja kwogera bingi bikwata ku mwana waffe olw'ennaku gye tulina naye baganda bange katukozeseeyo ebigambo bino bajja bavuunulira byonna abasikyuseeko olw'obudde. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما جعلنا لبشر من قبلك خلدا أفإن مت فهم خالدون وقال أيضا كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بخير وشر فتنة وإلينا ترجعون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كفى بالموت واعظا كتجندي آية زيبا جباب ودلو وبد وربا يقوى دوم زيدا لا ستكا ما باتا كستكا لين غاتي تاينا وانا تكورا تاتي كتي يامو يونسا يتنام لغتي راو ناي هو owekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama mwenna abali wano abagambye kyokufa kwa munno gwe akyali omulamu kikumala okwebuulirira nakyo bw'abeera mukadde waffe nze gwe mpita mutabani wange Sheikhe Nkata bw'obadde omulaba n'ekisa kye n'amaanyi ge n'obuyivu bwe nga Allah yamulwazizza n'atabaako naddoboozi ly'agamba mukyala we wadde abaana be n'ataddamu kwogera kigambo manya nti buyinza okkeera enkya nga naawe okutta obuufu bwe bumu ekiddirira kisembayo bannaffe abakozesa essimu zammwe zino zeffe abakadde tuziyita seereza muzikozese bulungi tomala gawamatula kigambo ky'otolinaako mwetwenamagulu muzikozese bulungi muyinza okuba nga mwayagala mirembe ate nga mujja zifuna mwazaabwe wa Allah kuba buli lw'ogikozesa n'oteekamu ggwe by'oyagala ng'omuntu n'ova ku mazima g'ekintu omuntu ky'abadde asomesaako gwe Allah ayinza okukuteekako ekibonerezo essimu zammwe muzikozese bulungi n'obugambo obwo obutono nsaba Allahu jalla waala oya ng'ekisa kye kyakulembera obusungu bwe asonyiwe mukadde waffe Sheikh Nkata bw'abaako ebintu bye yasobya
biachache zango muntu sababu jalla wala omuduo yobedengo msenywa acha tukusaba ebigamba byonna babyogeddenga bawo obujulizi nga nange mpo obujulizi kubanga mbadde wokuvalo yazaalibwa paka olwaleero ebirungi byonna byakoze obeere ng'omusasula musera اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران امين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبوت يانزانيو امام امكرو ويتشفو كينو ابيغامبي بيو تبيولي دبلونجي Nsaba mukirize ndi kogonayizinga okubaawo kwa deputy kazi wa district ya Mubende Sheikh Abdul Nur Kaoya mukadde waffe Sheikh Omar Bakari naye namulengedde kaawo Dr. Adam Senjala sebo Sheikh nawe tukwaniriza Sheikh Muhammadi Matovu Sheikh Mukuru sebo nawe tukwaniriza mukadde waffe Sheikh Musa Sebumba nga y'omu ku batrustees b'ekifo kino n'eba masheikha abalala mu bitiibwa byammwe eby'enjawulo shebo Sheikh Bule Imamu ku Masjid Madina wansi mwenna tubalengedde njagala okusaasiramu mu ngeri y'enjawulo okusaasiramu Sheikh Mustafa Zaid Mujabi olw'enkolagana ng'oggyeko Oluganda n'enkwatagana gy'abadde nayo ne Sheikh Nkata Sheikh Mujabi tukusaasidde nnyo olw'okufiirwako muganda wo ate mukwano gwo ate Sheikh wo nsaba ba obbi bano abajja baasoma ne Sheikh Nkata wali mu kibaati ssomero we lyasookera nga terinnavaawo genda mu kiyinda era ate babadde bayizi be mu ddalasa eno emyaka gyemaze aja n'agitubulira oba asatu oba abiri mu emeka gyamaze ng'asomesa muzikiti guno basebo nsaba mujje musembere wano mutuuse obubaka bwammwe mu ddakiika ttaano zokka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Allah tumusaba ateeka okusaasira ku muganda waffe Sheikh Ismail Sulaiman Nkata amusaasire musonyiwe ebyamusabako ng'omuntu bwe wabeera Sheikh Nkata tubadde naye ebbanga twatandikira wano Sheikh Zakariya ye abuuseewo twatandikira awo mu luguudo olubakyamira okuyingira wano omuzikiti omukadde we gwali nga wetusomera okumuleeta okusoma nange baatuleeta lumu 1968 netujja tutandika okusoma wano mbadde musingako kubanga nze February 4 nja kuona emyaka 61 yata abadde ayingidde 6 olw'ensonga eyo Sheikh tubadde naye emyaka okuva olwo agisula Katumba ali Nkalubo ate bwe twamala omuntu abanyarwanda balina kabayita akasunzuguro akanyomonyomo omuntu bw'osoma naye ojja n'omunyoma nga tumwagala bwe ati omuntu bwemba okula naye omuntu obeera naako naye twabeera ne Sheikh Nkata n'omukwano ogwa nnamaddala n'agenda n'asoma n'akomawo ne tutandika okusoma eddalasa gye tumazeemu emyaka 30 era nga tulimu ne Haji Sulaiman Kaweesa ne Haji Hatibu Kabale era baabadde ageraageranyizaako ng'asomesa n'agandika akati gwe Kaweesa gwe waggwako dda olinza jyali gadala gwe naye ebya Allah bwe bityo Sheikh Nkata sinza kwogera birungi bye nembimalayo naye abadde omusajja omusomesa omulungi ow'ekisa asomesa asaagaane mumala ate nga byasomesa mujja bikwata paka lwe mumala eddalasa nga musoma
emyaka netujitwala seka abagambye mafui nti yatandikira mukuli coding nga bali codinga busamugukana ate kwagudde muni badda mbutu kulani yaffe yasooka n'olw'ensonga eyo seeko emirimu gyakoze ku luno ku bbalaza eno yansanga wali nga tufuna ewuzu eya magharibi n'aŋŋamba nti muganange weebale bino na bino na bino n'amala okunyi neebaza n'aŋŋamba ate wamba mwebaza okukusobozesa ogenda muumula konze ŋŋenda muumula n'aŋŋamba ogenda ddi 25 ofe otulese mutabbulu ya ssekukkulu otulese mutabbulu y'okuyingira omwaka Allah akusaasire ne tuyingirayo muziki ne tusaala ate ku lwokubiri bampita nti jangu seeko musota gumubozze kubanga baali balowooza nti musota saawa 5 n'ekitundu ku makira twagendawo ne seeka Zakaria ntuuka wali n'obulimiro twabumunaaliza ku kitanda naye seeka bagenda okupima puresa ng'eri 220 ne mbuuza omusawo nti ate omukuba ovadoozi wamukubyedde eri omusota nanga nti ako kemukubye kasumula n'obusu omuntu obandibadde bukutte ng'omusaayi gwekutte tekalina mutawaana ate eddagala lino lyemuwadde wano yagala mulete emitwalo 10 gw'eddagala lino lino lyemuwadde wano bajja mumuddamu oluvannyuma lw'essaawa 8 era kyo bwe kyali tumuleeta bwe mmala okusaala n'asaalira awo ewaabwe zuuli bwe tumala okusaala zuuli ne nzija akalwaliro seeka we yali bamuddusiriza twamuleka awo ne mbagamba nti seeka kati tumutwale tutwalire ddene seeka singa afuna omuswiba wano ensi yonna ejja tunenya era netumuleeta ku ddwaliro eddene n'atwalibwa e Kampala bamupima bamukebera bamukebera musajja n'agamba nti seeka ono afunye stroke side eno eya kkono dokita bamuyita Abdurahman Kayongo n'aga seeka ono afunye stroke side eno eya kkono ate eriko emisuwa egigabirira omutima n'agamba nti seeka haji yamuyita haji namugamba nti amanyirya seeka n'amugamba nti seeka Allah akuwonye ojja kuwona seeka Allah akusaasire n'agamba nti allahumma amin leka yakomako okwogera seeka abantu bonna baali babagobyewo nga ndiwone mukyala we ne bamulisa akatooki mu liiso lya seeka emirundi esatu omwana ng'amulisa zeeno n'amulisa mwino ng'amulisa zeeno n'amuweta emikono ng'akuba nga n'ataddeko olugalo lwe n'amugira kumanyiza enjala nnyo okubuuza ne mubuuza nti kati awo gwe ate bw'otaako olugalo lwe ate olwouli otya n'agamba nti mu kisawo kirina kye mpulira n'agamba nti kaakati seeka saidi eno katugende kati bakebere n'omutima bakebere n'eno omuntu we konze teyagudde n'agamba tugenze bagukebere bagenda okugukebera ne bagamba nti yakutusa obuswa bubiri ku bwongo ne bagamba obusayi bwayiseeko naye ne bagamba tetujja kumulongoosa lino eddagala tugenda okumuwa lijja kukola naye bagamba nti kati ate olubunabubaako butya bunekwata butya ne bagamba ekyo kitulekere okwekwata kwabwo tumwagala nga tayogera nga yeebase bwamala bwaba yazuukuse nga talina gwalaba ne mbagamba nti seeka tunamukuumira mu kibulu bwe kityo ne bagamba nti ekyo kitulekere haaji kyekizimba obwongo era ne bakikola naye ajaali yali emaze okujja bwe twali tusoma wano nabagamba ne mugamba nti seeka embuulira gy'otubuulira ennaku zino emisomo gy'otusomesa tulaamire olinga atulaamira weno tubeera tusoma nga tubeera mu kusaaga wano waffe